Kitundu kya kubiri program ensu y'obulamu tuli mu kwogera ku nseke. Omukyala yenayina buli mukyala alina okubeera n'enseke, kube mwana muto olina enseke, omukulu olina enseke. Enseke ezo zituyamba, tulabye emigaso mu kitundu ekisooka, zituyamba okubeera nga tufuna ezzadde oba abaana. Mwe muyite ji ate ne bivaamu omwana. Tukomye ku kitundu ekyo ekisoose nga tulaba omukyala yeebaka n'omwami we tafuna lubuto, enseke zibadde. Waliwo oba olwadde obulwadde obwo abantu abasinga lweyita tebafaayo ku ndwadde zino. Yensonga lwaki njagala atannaba kufuna kizibu asobole okukyewala nti bw'olwala obulwadde buno dduka mu ddwaliro, dduka wa musawo gwe weesiga gw'okkiririzaamu akuyambe ng'obudde bukyali. Because abaana ba university ajjewo naga musawo onkebera nakamala osoma omusajja yanyanjudde naye sifuna lubuto naye yeeraba ng'omwana omuto. Kumba badde abeera ku university eyo ng'abeera n'ezo endwadde zetukola ki zetwogerako. Tugenda omukebera enseke zombi nga zaaziba, obugumba ebutandika n'obeera mugumba kuva ku myaka 20 mwogu mpaka lwokaddiwa. So, tugenda kwogera ku nsonga y'okubiri etera enseke zino obuzibu, IUDs akaweta intrauterine contraceptive device. Akaweta kano bakayingiza mwagannabaana ne kayingira ne kagenda munda munnabaana wakati naye kalekayo obuwuzi. Obuwuzi buno obeera buleebeeta era tugamba nnyo abakyala balina akaweta abana emikisa mingi nnyo ez'okulwala obulwadde buno singa omwami we aba yatambuddeko, singa omwami we aba yafunye obuwuka bwe twayogeddeko chlamydia oba gonorrhea. Waleeta bambi omukyala n'obuwuzi bwe buli obwasigalayo ng'ayoola bugenda munda wa munnabaana. Obuyingira munnabaana ekiddako obuziba ki enseke. Omukyala ng'ajja kukaabira musawo najja yakaweta naye emyaka 5 sifuna lubuto. Yazaalayo omwana omu n'akateekayo kati anoonya omwana tamulaba. Mugenda okukebera ng'enseke zaakola ki zaazibikira. Okuzibikira is the last. Twabadde tuogedde ku lwadde tuyita hydrosalpinks. Netugamba hydrosalpinks eno ogenda kugira abaggwa omusawo akebera omugamba omukyala enseke zo zaagendamu amazzi. Either tuyina osooka netugyamu amazzi gano oba enseke zino ne zivaamu enkovu okusobola eggi okujja n'enkwanso ne zijja. Because enseke we ziziba n'enkwanso tezituukayo, enkwanso zikoma eri wabweru. Okitegeera kati ekitegeeza gwe wegattira bwereere, wegatta mwaka ku mwaka. Omukyala ng'amusawo nze nkooye ntuwuubye omugongo kironda misana tewali. Gwe nga gwe omuntu sikunenya because ky'olina okukola kwegatta. Naye ekirala ky'olina okukola weebuuze kuba ki? Eky'okwewuuba ekironda emisana tekimala. Kubanga ojja kwewuuba emyaka 5 n'okoowa okoowa omusajja akoowe awetemu. Kati nga gwe omukyala buvunaanyizibwa bwo kubanga zinaba omubiri nguyirawo bakyala tona abaami abatazaala gye bali bangi naye nga gwe omukyala wali sose n'okola ki n'omanya. Ensonga ey'okusatu tulina gye tuyita birth defects. Kati omukyala asobola okubeerayo ne yeewaana musawo, nze ndwala bulungi siina buzibu na nseke. Mukyala munnange ekyokulwala obulungi tekitegeeza nti olina enseke ennamu. Ekyo oba abantu baakijja wa Rita? Ekibuuzo ekyo nkifuna nnyo nti musawo, hello musawo, nakulabye ng'osomesa naye nze sifuna lubuto naye buli mwezi ndwala. Ekyokuba ng'olina regular periods tekitegeeza nti enseke zonnamu. Okitegeera? Ekyokuba nga buli w'olwala kitegeeza akabubi ka nnabaana ke tuyita endometrium keeyubudde. By'olwala tebiva mu nseke. Anti olyalowooza ejjinga engeri gye liyita mu nseke n'okulwala kuyitaawo mu nseke. Anti bambi tamanyi. Kati ffe emyaka gy'omala mu ssomero nawo bagezaako okuteekamu okumanya. Kati gwe bambi n'oba wasoma naye nga wasoma department ndalobeera tokimanyi. Kumbe nnabaana endometrial lining yeyeeyubula buli ki buli mwezi okusinziira ku beeba erinze eri nga tekola ki nga tefuna. So kati n'oba ogenda mu nsonga buli mwezi tekigaana kubeera ng'enseke zo zaafuna obuzibu okuggyako ng'okoze eki ng'ozikebedde. N'aligambye omukyala buli w'ogezaako okufuna olubuto emyezi ne gigenda sooka onoonye testi y'enseke. Mulimu abakyala nga yazaalibwa ng'enseke z'empanvu nnyo. Enseke ziyina normal size mwe ziyina okurengingira. Kati gwe akebera osobola okuzimanya nti zino enseke ennamu oba nedda. Naye abakyala
muli mama we yakuzala ngo ine enseke empanvu nnyo ngebambi enkwaso zigendo tuuka nga zikoye muli mwa bachala nga ine enseke nyimpi nnyo short fallopian tubes ne long fallopian tubes ezo tuzita birth defects nti wazalibwa nayo era basobola okulongoosa mbu bazisale mubazikendeeze nga gwe obuseke obwo buwanvu nnyo enkwaso zigenda okutuuka zifiiramu nga tezituuse nawe zirina kubeera mu ampula. Yes. Kati nakyo jja kitegeero maze kola ki kukebera abaspak bafuna omukisa nti nkebera buli wokebera ekintu obeera omanyi kiki kyodiringa nakyo abakyala bakyanyo kebera enseke olw'ebigambo ebibagambwa bwe banaazikebera zigenda kuzibikira bwe banaazikebera zigenda banaazitojja kuzaala bwe banaazikebera ziruma nnyo ate mambi nga tamanyi wagamba dokita no yangambe ngende bakebera enseke mukyala munnange tozikebera ezoli baazikebera teyafuna mwana okukebera walibadde tujita x-ray HSG hysterosalpingogram eyingira tuyisa dye wansi mu vagina neyingira mu cervix neegenda mu nseke dye yagabanga amata naye agamata ogasindika bwoti nga bw'otunuulira ekifaananyi wali oluseke luno lwakula lutya oluseke luno lwaziba ng'olinze amazzi ago g'oyiyeemu gafulume omukyala alina oluseke olwaziba tegajja fuluma omukyala alina oluseke olwegoomyegoomye oluli coiled gajja genda gawetaaweta amakoona naye ate bw'oba ogikoze eyo test eyina kyeyambako okubugolola oba tebwayonooneka woyisaamu obwo obuugi kekapeyina akatono omukyala kaafuna nga ka cramps aka bulijjo naye omukyala avaayo maama nnyaba eri eruma ate n'omusawo akukolako alina okugezaako okulaba nga tofuna bulumi okitegeera naye okikola olw'okuba nti olina ekiruubirirwa kyokola ki kyogoba ensonga ey'okutaano eremesa abakyala erwaza enseke ezo paratubal cysts ebizimba ebikwata wabweru w'enseke ebyo ebizimba twabyogerako era nga bizimba bijja buzimu bakyala ne bizimba kati gwe omukyala ali eyo ngenda kubuulira w'otegeera nti nno olina obuzibu buno era nga weetagisa okukebera ekirala otegeeza nti enseke ezo zaaziba kwe kufuna olubuto n'olulemera mu nseke yes olufunye naye gituyita ectopic pregnancy ectopic kitegeeza fertilization that occurs anywhere except in the tube. Tube ene genda ku enkwasa egenda kwegatta neji naye biremerewo bigaane genda mu nnabaana ate ng'omwana alina kulira mu ki ekitegeeza wabaddewo blockage wabaddewo ekiremesa ebintu bino okwesindika okgenda mu ki mu nnabaana jjukira bw'ofuna olubuto ne lulemera mu nseke baluggyamu n'osigaza oluseke olwo ate n'ekirala omukyala gwe basazeeko ne bakulongoosaako aba n'emikisa egifuna damage ku luseke olulala era dokita agamba wafuna olutono olugenda mu nseke wasigazaamu lumu sooka ogende olumu balukebere kubanga oyinza okugyawo obugumba bw'olifa teweerabidde ezo nga tuzimaliriza ngenda kusembyayo ebizimba mu nnabaana bye tuyita fibroids okuma kiruma nnyo mukyala ofuna ebizimba ate nga tonnazaala okitegeera naye ate ekizimba kitegeeza oluddewo bambi naye oluddewo ng'ogezaako ludde kidoyo kinnuma ku mutima kubanga omuntu amera n'omutima omubi olw'okuba tazadde akyawa abantu yeekyawa n'akyawa abaana ntaaga kula ku mwana yeesaza n'akyawa n'abeera nga abasajja omukyala ayinza okugamba musawo nafumbira ono nenfumbira owokubiri nangoba owokusatu nangoba kati nneekyawa nze nakowa abasajja n'obeera nga olina ne ssente naye nga weekyawa tolina peace of mind kati ogezaako okwogera naye tusabe nkwankuyirewo omubiri nkole n'amagezi gange gonna okusobola okulaba nga ofune ki ofune ku ssanyu ly'enseene yes kati ebizimba mu nnabaana bijja kuzimba kyona zituyita pendaculated fibroids kyekyo pendaculated kitegeeza byazimba ne bifuluma nnabaana biri wabweru ebizimba bibeera bya mirundi etaano intramural
bibera munda munnabaana, sabuseroso mukabubi akannabaana ak'omunda, ne tuba ne sabumukoso munda, pendaculated yeno fibroid efuluma. Kati fibroid efuluma egenda kusindika eri enseke. Jukira bambi butono nnyo. Kati mugenda okuzikebera nga fibroid causing obstruction. Ekitegeeza eremesa enkwanso zino neji okwegatta. Bubonere ki bw'ogenda otegeera ku nti walwali enseke? Gw'omukyala ali wano ng'olaba. Ne neighbor gw'omanyi, gw'omwami ali wano. Because ekyo ekizibu kitawaanya abantu rita. Obuuza nze abeera mu bakyala. Buli lunaku musawo noonya omwana. Mu baana abato n'abakulu. Lwaki kyeyongedde nnyo nti infections nnyingi mu bantu ate bazijjanjaba bubi? Akabonero akasooka, pelvic pain, okulumizibwa. Kati omukyala osobola okufuna obulumi nga bujja ne bugenda. Enseke zo nga zirwadde, ojja genda ofuna bu sharp pain, oboluusi onaatera ogenda mu period esirikemu. Sharp pain ekutegeeza waliwo ekitali kituufu mu ki? Mu nseke. Omukyala agenda beera alumizibwa omugongo nani stop. Olwaki tugambe wafuna hydrosalpinks nti enseke zaagendamu amazzi, zigenda bba zaagaziwa bwe ziti. Ne zinyigiriza ebinywa, n'obeera ng'olumwa omugongo every time. Kati gw'omukyala ng'olumwa omugongo, ate ng'olina abdominal pain, sooka okebera enseke. Because bajja kujjanjaba pain eyeegaane. Mbakozeeko bangi nnyo ngwa musawo ntambudde banzijanjaba pain eyeegaanye. Naye nga n'omusawo ajjanjaba tamanyi kyajjanjaba. Ajjanjaba bulumi n'abufiirako n'akuwa pain killers ez'amaanyi. Naye nga tamanyi nti wafuna hydrosalpinks etawaanye ki? Unless ng'amazzi mu nseke gavuddemu. Osobola ofuna. Era bonna bitambulira wamu. Bw'oba ne pain, nagamba olubuto olusooka oluveeko. Omwana kizibu okugenda mu system endwadde. Kati ye pelvic pain, ojja kusooka ogifuna engeri tenda ng'etujja. Musawo mundira muntu jje, endira zitujja. Pyosalpinks kitegeeza amasira mu nseke. Gakutujje. Nga lwita ofa obulumi. Bw'onaafuna buno obulumi, bugendagenda ne headache. Omutwe. Olwaki? Nti olina inflammation mu mubiri. Naye bw'onaaba ne headache, ogenda beera ne fever, omuntu abeera n'olusujjasujja olutawona. Okitegeera? Nti gwe engeri gy'olinamu damage mu mubiri gwo, obeera n'olusujjasujja olwo, neseewulira bulungi. Okeera oli mulwadde, gwe ku mulimu tobeera happy. Because oli mulwadde. Okiraba lwita. Akabonero kakusatu. Akabonero akalala. Ogenda beera nga aswelinga, ng'olinga azimba, owulira okuzimba. Wano wansi. Obanga owulira okuzimba. Omukyala ng'amba nze musawo weneebaka n'omwami. Nvaayo n'obulumi. Ekitegeeza omwami bwe yalina chlamydia. Buli weebaka n'eno oba wakava kukujjanjaba nga bukukwata. Actually abakyala bwe batyo, olina omuwa eddagala eryezimba mu nnabaana. So that baawe ne waba alina obulwadde tebumukwata. Because kiruma bannaitayo ekintu kimalako mirembe nga kubeera na bulumi. Ate obwo bulumi mbweraliikirira kubanga ogenda kujjamu obugumba. Awo. Tubeere nga tuwumula mu katono ali kusipactivi. Tukomewo n'obulumi obwo bw'oyinza ate okujjamu obugongo. Mu kitundu ekyokusatu tutandikirawo.